kakumi na gumu kakati umuto miaka musanvu na ye nifunye umuto umulala webalibo na na ya atibali katubalika ababili kubaba to nyo miaka mukaga musanvu katufune kuba na ababili miaka kumi na gumu oine miaka emeka miaka kumi nina tubuli lekebi aliwonga mulie wajaja mwami walele mtu wale wajaja mtaka wale wajaja mchalo kuhumula katituwa tuvela murumu ya mtajaja mchalo tugamba mga vela mwena mwena wana mga vela murumu ya luachi mwena ya bateka murumu ya enyumba yali mfunda nenda enyumba yali nene kazi ye agamba wakambi mwena mwena mga sura anga murumu ya mkubanga murivanji ate mwena muriva wala nateka murumu ya kwegamba mwena babi lange wajaja mwami nejaja mchala mwena mwaliba wala waliwa abalenzi na ya abalenzi baliwa abalenzi babiri boka bibali babira wone nga abasinga bawala abalenzi bali tebasula mu room ya mu bali basula na fera mu room yemu ngate ja teka wa mu fena fena abana nga tusula wa mu fena kati awo jiji utatu eba sechi yosa wazai mukaga eja mwami naja ye buza buza anga genu fuka juki atuwa hetu ya video kugala wungo tofine tututute naja na gula una na twae tuzuku soku fuka ya soka tuwe weta ngatuwa wansi mubigede ngatuwa muka wagulu ni ngamba eyo mese chichi tuge nuku zuka wanti ngaja mwami na duka pakeri kale madiari ya vera musona ngamba dekanzu wenjelu na ngamba madenzi ze babika madete mwevisi katulige era nulurana na mana na jira sawa zari mtano najira na atudamu ncho chenyini nini kwegama anga wajia aba wewe tatandikire no mubigere nga wayambuka iye nga vawa nga yambuka wagulu utuwa gamba tugia kwa paja mchana agama kale mugeza nienda bako utuwa agenda wajia mchala muga wajia mchala ya tukuwe migu na tuga mtimu nga mbezi wa mjachisi uyumsaje mkula inzo malinzo te kwa tamu wano buto muliwa silu tugamba kale kati era tugenda okukyala mwera naddamu era ekyo kyenyini nyini kati onage awajjwano wajjwano kati twagenda okera ku makya abajjwano esooka yeriko omusayi tugamba yi tebajjwano kiki nagamba tewali bino ebintu byange katunagaki okumanya mu abakyali abaana bato etubireka kati awo namala nagamba muganda wange namugamba na baya mtana sana mkama nasi wa ugena kudyo nkuteko mugongo kuba nasi wa neda na gambo kuja kujama mpaka namu yita katikumu tuja mwami ya vya ya mdi namu ita namu gamba kwa tenku mitano uja mchigwe banasi wa naga na banasi wa naga mba sija kujayo kata wa yamaza na gamba nina gamba deja mchala namu gamba kala ugeza kata wa namu gamba kali ni mpasa nteza angeza na kuwade okwe nku mitano kuba naso tunazi mpako nazi hidi nadda katu ini tata kwa mwe tugena mugamba na tugamba kale mugezi tata utuwa gamba tata utuwa gamba tuna tuga gamba tata katu mtu wendo kutukuba nyonyo na tugamba watu mugamba jika ya tusubizo tema kemi tuwa tenga fetutia tutia nitu mugamba tatuja vyoge atuja mufuna nga tuvudeye nitu mugamba kato watu wakalu gama ama anga zo kuda kulisimansi nebitulema tukanga tuja lina kata paka wa anaja jaja mwami ono ya janga mchisenge cha mwebuli runaku iye buli runaku ya lia janga te ajanga jaja mchala yeba senga buli zako amala mweba sana yeba kanyonyonyonyo kata wana janga jaja mchala taula gano kewela mwebuli li waja mwami tali yonga alimchisenge cha falimu alimukwetara agano yagenda yali amanyo bafunye bali amanya afunye fiona yali no genda wafunye kalema ukalema na gamba anyona kwa jamcha liko je jamaa madde nkubirika madde mante we bisse kati ntuga madde nkuga mwa bajo anteve ketara baga na gata ka ketara ngaje jamaa myazi ntumuka jamaa mya tichiche nakama malete mugade madde nze bazo kuza mje mugale woluje nzire yo nebake tukama ndaja mami bitu tuse pati tuya tukoye tugena gaya tukulope na gamba kati muna mgena kumpa vena bema demba wakufu ati vichime wadotua yari hatu wange nyama wabakuse nyama na ajitu wane tujija
kati nagamba mujanga kumpi nyama yange jemba demba wa tubireke ebe mubireke twa just nadinga ga just kulabo ba mwebikabika mwebike burundi nyesi zigane balum yenga buluna ku yaino ku jjo kubakebere ensiri nedda twali twebise kuba waliwo ne net tugamba ate nga tulina net ate ujja tugamba nti esiite tetina tulum nagamba tumanti nawo obutuli obo ebituli binene nyesi lyesobola okuyitamu nejja nebaluma tugamba nedda tusobola kutuma nga singa bade singa zati tuluma buli lunaku singa finafina twazimbazimba dda tugamba nedda lwaki temwekunganya kuba mwali bangi nemumukubira enduulu jjajja mwami twayitwatidde kuba yatugamba kasitamu byogere ebyo ngenda batemako emitwe mbatwale mbakasuke mu bibira bagana nonya mirambo gyammwe mmale nzibuke ninde ewaffe nga tejjawamu nga tategedde kabaali nga twali nomu ategedde ngamba ense mu lusuku mbere nga alina kiyinza okukira mbeereene ekitala kyange mbasalesale obufiifi male mbateke mubukutya mbakasukeyo mu nsiko bagande banoonya abanoonye nga tebabalaba kati naawe jjajja mwami yakukozesa yankozesa ngakwata emimwa nakukwata emimwa nenyini oloba nga sobola kuwogana gana amagulu nubanga atalina maani nga tolina kuwadde n'otwali n'otumu nobeerawo ng'oliawo oli atutegeerekeka neŋŋamba jja mwami ndeka nemukwata nemusula naye nga tawulira ngaye tawulira agamba gwamanyi nagezaako mukubakubako n'agaana amaanyi neganzigwa nempyanga ng'amaanyi ganzigweddemu neŋŋamba jja mwami ndeka jja mwami n'agaana kaakati wamutwala bwe yali ng'akukozesa jjajja mwami ono abalala tebaaliwo nga olaajana kuba ekisenge mwakiringamu abantu nga munaana abalala tebaaliwo ba tebaawulira ne bazuukuka baanasiwa kuba yeyali anziriridde yeyazuukuka namunjijako naŋŋamba jja mwami ki kyobadde okola bona ne bazuukuka ne bagamba jja mwami ki kyobadde oka ki kyobadde okola yajja mwami n'agamba namwe mutwale eri mweta olugezigezi kati namaana afuluma abwe neyekazakaza n'afuluma kaakati gwe tubuulire byali bitya bwe yajja gwe yajjako ewuwo nga bwe yalinga agende waba aba jowani eye yajjanga kiro ekiro yajja ewuwo emirundi emeka yajjayo emirundi esatu kati bwe yajjanga nga akugamba ati obudde nga banno baba tebawulira ajjanga eyo obudde bwa kiro nnyo nga fenna fenna twebase nga buli omu amwekangira yayingidde dda teri awulira nga aguddewo ajja asooba najja ku buliri bwo nakwata emimwa nakozesa ng'asooka bakwata mimwa obutaleekaana katamaza n'agamba oyogera ndya basalako emitwe nga mu kisenge mulimu abaana bangi naye ng'era abeefunira yakozesaako ffe abataano baba affe omukulu yamukozesa omusaayi ne gujja baaba omukulu yaani ye baaba jowani nakabiri jowani ye teyaloopa ye baamuyita n'agaana kuba yalinga amulabirira omwana we kati ate mmwe abasigadde ffe taata yatutwala ku poliisi ne tuwaayo sitatimenti poliisi nemuginyonyola nebatugjako sitatimenti netunyonyola ne batutoolako n'omusaayi kaakati bwe mwalaba nga muli mu mbeera eyo oba eyo embeera bwe yakutuukako nga jjajja mwami akulumba ku buliri wabuulira kaani twekuŋŋaanye tugenda ne tugamba jjajja mukyala jjajja musajja ajja ekiro mu nnyumba yaffe mumanya mulumu yaffe n'atukozesa n'agamba mutwale eri emboozi zammwe ez'ekisiru nja bba kubiira wano baaba jowani ye yayogerakooko ne jjajja mukyala n'abimubuuliramuko ye twamugamba n'agaana ffe twagenda ffekka kati jjajja bwe yabagamba nemukola mutya netusirika naffe kati jjajja nagamba jjajja musajja bituufu abaana be boogera kati jjajja musajja n'agamba abaana bampaayiza n'atuyita jjajja musajja n'atuyita
nagamba mwe nabagamba yemuge nanja basaya kamutwe kati kenza mu ujiranga mugambye ko mujana tatamwe najanne mugamba njabasa nakemitwe ya tatane we yajanga tetwa mugamba naye wetu ya mara tuno naye ngate tuchagenda ne tumugamba kati mwava ku kyo kugamba tata nafe twawuliranga kitulimiriza ne tumugamba mwayisibwa mutyakozi mwali bameka twali batano naye baba afe ye yali nga asigalayo mukyalo fe nga tuli bana mwayisibwa mutya twayisibwa bubi kubanga akukwata ku mumwa n'akukozesa kyannaku era kyannaku nnyo omuto omu oba asoose atunyonyodde ebyaliwo ndoza mu ddoboozi lye omuwulidde tetugenda kumwatuukiriza mannya aye tetugenda mmukulaga kaakati naye kasita owulidde ku ddoboozi ly'omuto nga bw'akunnyonnyola abaana baali munaana basula mu ruumu emu oba mu kisenge kimu naye nga jjajja mwami ajja abatabaalamu ekiro wabula ng'ate abakwata emimwa ne batayogera ebyaliwo byonna mubiwulidde ng'omuto abyogera tugezaako okufuna abato bano batunnyonnyole tukyagenda maaso n'emboozi eno tutandika ntandika ejjukira tujja kulaba eruuyi eri era yonna tujja kutuukayo tulabe byali bitya ebyogerwa bituufu bwe biba nga bituufu ne ku poliisi tujja kutuuka emisango gyakomawa kyajja kitya emisango giddemu vvulugu era gikomaawo ennyumba eyakoonebwa ye esangibwawa byonna gwe teeka maaso ku lutimbe emboozi ye ekyagenda maaso tennaba kuggwaayo emboozi ogiwulidde ey'omuto nga nnyonnyola byonna ebyaliwo ng'ali ewa jjajja mwami ne jjajja mukyala nga jjajja mwami yajjanga mu kisenge ekiro jjukira ekisenge baakisulangamu abaana munaana jjajja mwami nga jja abava kumu ng'ali akatogo wabula ng'abakwata emimwa n'akola by'ayagala ate oluvannyuma n'abagamba ke mbawulira nga mwogedde nga mbasalako emitwe naye we njogerera omuto ono gwe ntudde naye amaaso tegalaba amaaso gaaziba oba amaaso gamutawaanya malwadde ate yeetaaga obukadde busatu era nga kigambibwa nti okuva lwe yatuusibwako ogw'obuliisamaanyi amaaso ne gafuna ekizibu ekyo era we njogerera mmwe abatamulaba nze mmulaba mmutunuddemu amaaso ge gakubba ebinyinyi galiko ebinyinyi eby'amaanyi n'obutulututtu obunene nnyo kaakati tubuulire ne bantwala mu ddwaliro ne bankuba empisa ne gatereeramu ne bampa akadagala k'okutonnyezaamu ne gatereeramu ne gamala ate ne gaddamu kati mu kiseera kino owulira otya mpulira bwe kuba amaaso gannuma ate ne bwe bawandika ku lubaawo sibiraba bulungi ng'oggyeko amaaso kkuluma tolina kirala ky'owulira kikuluma nina n'obutututu obumeze ku bisambi omulabye waabukedde owulidde agambye n'obutulututu bungi nnyo ku bisambi ebyo tetujja kugendayo kubanga muto ddala kaakati katulabe oba tufuna n'abato abalala batubuulire bonna biki ebyali ewa jjajja mwami byonna tubimanye biggweyo byonna tubiwulire byonna biggweyo n'oluvannyuma tutandikire awo ekyebuuzibwa mwami Mawanda abaana bano banaafuna obwenkanya ddala bwe kiba kituufu nga baatuusibwako ogwa buliisamaanyi kyetunoonya bwenkanya.